nampola lwomushana ndowooza ekiwalaata bwe kyajjako ye owange nviri kanzikuuteko bukuusi ne Kateregga bw'atyo. Siraje buuza abantu batuwuliza yonna gye muli tubalamusizaako nnyo. Bangi abafunidde mu wiiki eno gye tumaze nga tetuliiwo, nga mukama wange Mulutadde ali eyo yawabasiza yagabye muwala we wa mukulu Kabako, badde ab'ebitiibwa bangi nga muliwo ekitiibwa Bugandisa Lugambadde ndudde okulabako. Bangi abafuniddemu ebizibu nga nange mwendi. Mukyala wange yafuna accident nga bamuzza okujjanjaba nnyina, motoka ne bakonda nga bava mu geeti. Taata omuto n'akutuka okugulu eri amuvuga, yazze ng'oluggi after 1 week n'atandika okulogootana naye nga ayogera ebigambo 3 byokka. Hani Siraaje yogati ali nakaseraawo ajja kuba neebaza Cesar ataddeyo almost 90% bill expense nga bw'omanyi nakasero. Sipiika naye ataddeko kyataddeko suubira bajja mujjeyo kwa mwaka lolo. Kateregga buuza abantu Saturday which percent of the 10 Masemtamu basibane banyabo mwe bali mboza abeza abalina byebafunye n'ensaasira abalina bye bafiiriddwa, nange ensaasira bangi Obuganda okufunirwa Omulangira Simba ate munne wa kuli kibazo gwe wambikira Google nasooka okulaba ku Facebook. Muzukulu wa Sir Edward Muteso owokubiri, Abakatoliki ye muzukulu actually ye muzukulu we owokubiri. Abakatoliki okufiirwa Archbishop Dr. Lwanga, naye ng'Abaganda bwe bagamba bino ebyabano si byakwa byalumbe. Abaganda bwe baabya olumbe ne bateekawo omusika temuddayo kugira ki kukaaba. Kati olw'okuba waliwo keyateeka ate ne tuboozaayoza okubanga obwamulekwa temubuluddeemu nnyo ne mufunawo keyateeka abeera administrator ono administrator wa estate si musika. Sigambye musika nange keyateeka kaakati ekyo tebakyakaaba maziga. Awo n'obanga nitubanga tuboozaayoza njagaliza abasiraamu abagenda mu kiso nadde ndaba imamu wa parliament Hajji Latifu Ssebaggala ng'afubanga bw'asobola baggyewo kafyu. Olumukutu gwendiko kireese debate munnaffe omunagamba kafyu ekola Kampala embalala nga ye ebikeesa bigira ki. Nze oba ebyo biki oba biki, naye juzi bwe baatuta amasinzizo abasiraamu nawulira mufuti mbajja agamba bw'oba ojja mu muzikiti jangu n'omusaala gwo gyatulema okutwala ejja Ssekinomu. Ne bagamba wakiri jangu n'akakookolo ko obeere ng'osaalira kakookolo ko nabo ne butulemu. Abasiraamu ne bakunkumuka juzi ng'ebiwuka nga batutadde juzi emiwendo buli muntu agimanyi ne betumanyi. So n'olw'ensonga eyo tuleme kuteeka nnyo tukkirize ba expert twaba tugamba ku muliraano wano e Kenya kintu kikyedomola second wave ne Rwanda eyo n'addeko n'omu ku bakulu nga ne ku booda ne Tanzania. Tulinde abakugu batubuulire oba ddala kafyu yeetaaga okuvaawo kubanga abasinga SOPs zaatulemu okugoberera. Nja kiddira olwakyo naye ddala kafyu neeyamba ku COVID oba ya security. Charles buuza abantu abatuwuliriza abaagalwa okusinga nnyo atabe emyoyo emirungi. Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa, musiima yampa obulamu ate nkyalina obulamu buno, ne musiima ku lwa bonna abakyalina obulamu naye ne mbasaba balina obulamu mubukozese okulwanyisa ekibi wamu n'okukola ekituufu. Siraje mu bufunze nnyo temusipiidi nga tupaakinze amawulire. Mawulire gabuutikiddwa okufa kwa Ssaabasumba Dr. Sepirian Lwanga Kizito, era ebintu bingi ebyogeddwa. Ono ye mufu asinze okuluma abantu mu mwaka gumu ndowooza abangi ne President Museveni nga mwali for the first time ensonga eddako sente zatawa balala. Ebibuuzo bingi ebikyabuuzibwa naye tugende ku kirala nti tukyagumidde ku muyambi we Dr. Paul Semogere, muganda wa Dr. Kawanga Semogere. Ekyo nakyo olina okiteekako.
abantu tebamumanyi bw'oyogera Paul Ssemwogere basigala bayinza okugamba nti Ire Kawanga. Ire kana. waliwo abatamumanyi Simanyi nti eri abatamanyiddwa. kyenjogeredde eddala ekyo kaakati wiiki yonna abaana ba 6 badde bagezaako okubateekerateekera n'okuba briefing engeri gye bagenda okutuulamu ebibuuzo byabwe next week ale abaana nga 9,300 be bagenda okutuula aba 9 faza mulangira Simbu ayogeddwako yafudde mu kiseera kyekimu n'omulangira Philip ow'Ebungereza eri engoma zikuba mu bibuga ebikulu eno badde babikira amasiro nti omulangira afudde n'entegeka zikolebwa okulaba nga aziikibwa bwe twafunye omuliro omungi nnyo mu Joint Medical Stores wano ku 5th Street gwayokyezza ebintu bingi nnyo ebikola ki ne bisaanawo kooti mubaddemu ebintu bingi mubaddemu Supreme Court okuyimiriza ekiragiro kya Constitutional Court nti bano abali mu judiciary okusavinga ebifo ebibiri baveeyo balondeko kimu nabaga nti bagira bakola ne bakiyiteekako ko envumbo bakitaddeko envumbo mukwano gwaffe gwe tuli naye wano Charles naye yakoze difference eri super nagira omusango gwa eriyo eyaŋŋambye ze saamulabye mbu wabaddeyo katemba mu kkooti kyakukyale katemba omuntu ono yabadde mumunga prosecutor bwabuuza ekibuuzo ekitali ng'ate ono amulungamya naye nga amulungamiza ate naye mu kibuuzo ebyo ne bigenda bwe bityo naye ndowooza omusango tusabira mukwano gwaffe agusunge NRM eri mu retreat yagenze n'aba MP this time abapiya bokka bataddemu ne ba independence ekya speaker tekirimu naye ku kisaawe nga basiba emigugu gyabwe balayinize nga bagenda mu lusulo yabadde emboozi wano ekololo nga basimbula mu zibaasi ez'enjawulo tusuubira nti bajja kujjayo ekirungi Uganda Supreme Council naye yafunye akuuma ekifo kya Supreme Mufti ku Lukibaato omusalafu si abadde omumyuka yes kati yakikuuma nga bakola entegeka ez'okulondera ddala kiri ekifo ekirala twafunye ekirala ekyabaddewo wano nti isi nayo yavuddeyo neyesalira omusango nti yaguwangula okulonda ne declaring nti okulonda kwabwe kwali free and fair and credible naye negaa nti naye emisango 9 mweyawawaabirwa n'abalala abagambibwa nti bakumpanya obululu omusango ogukyali controversial ogwasegirinya basabye kooti egende musavinge n'agaana okusayininga lawyer waabwe bagaa nti ffe tetunaba kumanya nti bamusavinga kati kooti yagalagidde saavisi yaabwe n'ebiwandiiko byagamba nti byayina bibateekayo babiteeke ku notice board kati bamuwadde ennaku 10 either okwediferinga oba omusango gugende ex parte n'emmotoka eyakya Honorable Bob Wine yamaze nagijjayo okusinziira ku nsala ya kooti balabe oba bongerako ku million 88 zawa omusolo oba ntono oba kinaye nga yagiwaddeyo bagenda kugikebera okusiiba kutandika wiiki ejja naye ebya kafyu tebibadde ku basiraamu bokka ne sipiika abadde agamba nti gundi alapikeko mu palamenti prime minister alage oba kafyu ekyalina omugaso wano naye amawulire amangi ngaokufa tekuliiko gabadde ga misolo mipya abantu bonna gye bagamba nti gisusse mu kaseera kano ng'abantu bakyanyiga ebiwundu bya covid nebagamba nti bakoleki bagiveeko ebyo n'ebirala bibadde mu mawulire mubufunire ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba katale gabalina kye babuuse ndowooza okutwalira awamu byebyo mpozi n'okuga nti okugema covid kugenda mu maaso naye nga kirabika aba okugema batandise beegayirira bwegayiriza anti basooka ne bateekako
ne bateekako olukomera nti gwe bagema alina okuba nga alina emyaka 7 n'okudda waggulu bw'aba si wa 7 n'okudda waggulu olina okuba nga baziyita morbidities ng'olina oba sukaali oba puresa ng'oli eno wansi oba ng'oli musomesa musirikale oba munnamawulire ezo categories kati musomesa musawo musirikale munnamawulire kati abantu because manyiyo abantu abagezezaako agamba why olina okulaga ku bino bw'oba toyina ebyo leeta y'akabaluwa kw'obadde ofunira eddagala lya pressure oba erya diabetes balyoke bakugeme kati abantu ndowooza ne bakaluubirirwamu ne propaganda agenda mu maaso naye ndowooza kati buli ayagala kubanga nale minisita Aceng agamba bannange sinnaga nti abatamiivu temugemebwa ogemebwa n'osigala ng'onywa omwenge gwo nga aga nti ekibu kiba kirina bekigoba era bagenda ate ndowooza amalwaliro ga KCCA gonna mu Kampala gagema so abantu bakyeyune gasimbagana ne bannamawulire nadde mu bugenderevu nga nti ndoze ekyaba Ssaabasumba bakikamudde wiiki yonna simanyi oba neetaaga okikoonako mu gasimbagane dakiika emu legacy ya Dr. Sepiria Kiwanuka Sepiria Kizito Lwanga Siraje dakiika emu legacy eriwo nti bannayuganda tulina okuyigira ku bintu bingi okumuyigirako ebintu bingi nti kizibu kati okugamba nti omuntu yafudde atya ne president eyayimiridde n'agamba nti abasawo yadde boogedde badokita balambulule omuntu okufiira eddakiika wakati w'esatu n'ettaano tusobola tukyewola tutya okuwangaaza abantu baffe abatugendako speed mukulu minisita w'ebyenjigiriza ebyekikugu yali mu kyaki e Lubaga Dr. Muyingo naga nti abantu baffe bafudde nnyo era kibi nnyo naye ate bakyafwa abantu bamalidde kikanga 3 nga baseka nga kizibu okumanya baseka kino oba ono kimusima tusoba kyogedde kijja ku mutima kati ebintu okufa kwa bannayuganda kulabika kulimu caution n'abakooba yajja naga nti temwogera bimwogera kusoma nti afudde ki tulinde ebbaluwa y'omusawo which I thought was unfortunate for her because gwe wennyini go starringa debate yes. Etebaddewo because minister ojja ogamba abantu nti temwogera kuki gwe ekigambo kyembadde ngenda okukozesa kiyinza okuvuma minisita olumu yaliko rebo naye sirika dokita n'agamba nti ebyo bimala twakakasiza era mukakase ne bafuaza bangi bawulidde nga nti tukakasa Katonda yatutte naye tukyalina ebibuuzo bingi so simanyi bali bibuuzaani oba banaabibuuza but n'oyo naye gwe baasindisa okwogera namuwuliriza nga tuli Namugongo I thought also bwe tuba tupackaginga message mu public relations kirinakyo very important okutunuulira messenger nti messenger kigwe empeereza bwe mantuma okugamba abantu obutanywa mwenge siweereza waddanga okwata omutamiivu waddanga n'omugamba nti gwe obogenda ogamba abantu nti mukendeeza okunywa because munywanyi wange oyo yali mukwano gwange luli naye ennaku zino yaseseetuka n'afuna obwa minisita n'akalubamu naye ekifaananyi kye yafuna omulundi guli kuneebanda n'okwekalakaasa naki olumu ofuna omukisa n'oga nti oba mpeereze omulala nnyonnyole gavumenti erina vice president wandi kireese bulungi kibazo because ye engine ensaleko mukulu bali omunsi dokita bali omunsi engine yanookinga ne bagisala ne bagiwagala why ye agamba president Museveni bwagamba neebanda yafe ebiragala katugende tukebere right naye tukeberera wano tugenda kukeberera ki keberera waweero now ikikulaga nti wano ne capacity ekebere ebintu ebimu teriiwo ate mubitwala ne dokita ne mumukwata ne bali omunsi naye ne mukola ki ne mumukwata ne parliament n'ogigaana okudebatinga so kati ekisooka nti sirowooza nti wabaddewo necessity ya hulabalu bwebeerayo hulabalu actually government ye yabadde egikola
ono n'abakoba okutandika oga temuspeculating nga timukola ki keep quiet. So nga maliriza abadde oyinza muyita mu zaŋŋanda nengo yamufiiriddwa nti badde yali ataddeyo projekiti ya museum. Museveni agaa nti abadde amulaba ng'omuntu omukalukanye tweyambe gye yakola abadde agifuula banka bagiyita weekembe ono aliyo ng'omukulu waayo n'agaa nti awujja kusuula sentinale yaffe tuleke. Abasiraamu bagaa nti nabadde atuwadde ekirabo ky'omuzikiti simanyi ddawa. So ndowooza famire egamba nti ne batatukkiriza nakumuggyako kifundikwa yadde eddakiika 5 kati kalica ebadde ekwatagana n'eddiini. So ndowooza buli muntu amufiiriddwa mu kiti kye ekyenjawulo. Nze kyenyinza okwogera ku mukulu naye ndowooza nabakooba abamawulire bwe yagenda okukubagiza nga bwe tutabaviirako awo oyina kyoyogera nga minisita wa information kizibu ogamba nti toyina kyoyogera olumu Why? Actually, kuba ndowooza yasanga abamawulire kye balimu kiri very responsible bw'oba toyina kyoyogera. Nze afunye omukisa okwogera nayogeranga n'omugenzi Kirunda kiva ejjinja n'omukubira n'omugamba Dr. Haji mbadde njagala kukyaza nanga nti skola tazunga buzunzi ti bwe naba nina ebyokwogera nze nja kunoonya nkubuulire byenjagala okwogera. Kati nebayo abagenda okumwintavinga daga nti oyina omuntu nti bw'obeera n'omuteeko gw'abantu nti omanya b'obuulira ne bategeera byoyogera n'abatajja bitegeera mwe muveewo mugende mumpitire gundi ye nja munnyonnyola abitegeere. Nene mukuntu kintu musoke yaŋŋamba nti okwogera akuyita kuba mpi nti okwogera n'oyogera ebitagasa byonna osiba okuba mpi nti sirika weepimire ogaa nti kino nja kyogerako kino sijja bwe bakubuuza by'otomanyi ng'otunula eri ng'otambula ng'ogenda. Era mukulu kintu musoke yaŋŋamba nti emyaka gy'amaze mu public life talina skando yakwogera ekigambo kye yakozesa sigenda kikozesa ku mpewo nti yakwogera bwogezi. Kati bano balina okubeera schooled sometimes. Endo zona yali agenze kukubagiza nasangayo bamawulire. Kakati kyenyinza nze okwogera ku Dr. Luwanga nti nga ndi mu bino ebyobumyufu waffe obwenaremu nali simanyi nti amumanyi kubanga nakavaringanga Kadino Wamala mukama wange yali mukama wange mu ngabo ne bukedde n'okusinga eri mu ngabo mukulu Sekawungu yali anjagala nnyo nti nali nkavaringa bulungi ebintu by'ekikatoliki kubanga nali bensomeddemu. So oli Wamala nga bw'aba ne press conference mu maka ge Rubaga biki nga nze mbeerayo naye kati ono ne bantumira nti omukulu alina byayagala nensangayo ttiimu ya bannamawulire ng'ayagala kuzzaawo olupapula lwa munno katabo ka musizi ng'era ayagala kugendereko radio ya muno ne TV ya muno. Naye nze ne mbagamba banaye ndi mu bululu neesimbyewo nti naye nange ne mbayo abantu be nabawa nti naye muba n'abantu bwe bati ne bwe bati kijja kutambula. Naye nagenda okuva eri nga tekitambudde bwe nabuuza bannange ne baga nti yatuleetera wano abavubuka baali bava bweru wa Kampala akidayosesi ne bamusomera oludica lw'oluzungu naki naga nti kiwedde nti musajja wattu ne bamugira ki ne bamukubirayo. Naye ndowooza Kampala akidayosesi ne dayosesi ey'e Masaka ey'e Lugazi ey'e Kasana Luweero n'ey'Ekinda Mityana buvunaanyizibwa okulaba ng'ekirooto kya kibishopu ekyo kituukibwako. Mukulu kibazo nzikiriza nga sinagenda ku mukulu wange nyanukule mukulu Siraji ku kintu kya kafyu ekyo because president yawa statement ng'ateekawo kafyu tujja giddira tujja gyogerako kafyu olwayo no, I'm talking about myself. Tujja gyogerako nga yogera ku kyalwanga. Edini eyaffe the Christians egamba twajja mu nsi nga tetuyina kye tuyina ate tuvaamu nga tetuyina tetuyina then awo tumala tusiima Katonda yeebale. Ali mu Abasiraamu I think you say Katonda yageze Katonda twava uwera gye
gye tudda. Katonda yageze. Statements ezo z'amaanyi nnyo. Ndo ekitanda bale tuyigira ku mukulu Lwanga is twagalane tukakkane oli bwakunyiiza musonyiwe. Wano waliwo statements ezijja mukulu kibazo yotandikiddeyo omupiira ebirimu babali mu nsi ebirimu baani Serajo labo omugambye kwegera kuligase watandikidde. There are statements ezize esooka balimba abo balimba eyokubiri abo babbi eyokusatu abo batemu. Now kati eyokuna gye bagaseeko bw'ogamba nti bakula naawe oli naabo mwena muli bamu. So that's also another statement. Mwena muli bamu. Naye ebyo nawe bijjira, of course bijjira mu kufa. Biri mu okufa kungi kati ne bireeta obusungu ate ekyokubiri ne bireeta obukyayi. So kati tu operatingira mu mbeera bbiri. Embeera esooka mbeera ya bukyayi. Waliwo abeera yongera. Zonna zona statements ezo omuntu ne bw'afa nga yeefiiridde afudde naturally. Oli aba akiyingizaawo naye ng'akiyingizaawo kye tuyita okwenegeza. Okubeera ng'osenyamu enku. Nga asenya either mu busungu oba mu bukyayi. Na bwe kibanga tetukizimbidde bulungi ekinaavaamu gwe muliro gwalabyo gwayokeza National Medical Stores. It will be an eruption. Ampuliriza Gasimbagana ne bannamawulire. Omanyi tuyina essala ye omufu abakatoliki abasoma bamanyi nti buli kawungeezi bw'oba ogenda okwebaka osoma essaala esaba Katonda okufa obulungi n'enfa yonna gye bakuwadde ng'ogikkiriza era ye n'abasiraamu era ye sirowooza nti wabeerawo issue. Of course Dr. Lwanga was part of an institution. Abantu babajja banjawulo tubadde ne ba leaders ab'enjawulo mu Kereziya oyina bali abazimbira bonga bali prophetic ba faith through and through. Dr. Lwanga yagatta byombi, yagatta ebyenkulaakulana y'abantu kyovola buli amujjukira asooka kugamba weekembe ganti abantu nabo basitule n'abasitula abadde alina weekembe abadde yali mpagi nnyo mu Centenary Bank. Ebyo byonna babyogedde ne byakoze mu ssaza ng'akomyewo ajja genda ne legacy eteeyogerwa. Bwe twabadde Namugongo nga ntunuulira Namugongo bwe nti singa bantu bakomawo yandibadde asobola okuyimirira waggulu n'atunuulira Namugongo n'ojjukira n'ekifaananyi bwe yali afaanana ogenda oli mumativu nti nange ndese ettaffaali. Of course the lighter one najigambye abantu jjo nti njagala kwebaza police jjo nakyogeddeko wano nti for the first time n'atendinze public function ng'olina police etekuba bantu mu miggo ku access points neze batakkirizaako bantu ku accessinga in many years. Ekimu ku bibingo ba ku public functions wano nti obeeranga musibe otuuka police neekuyisa bubi neeri provoked nayo nina gate gye natuuka naadde ngamba abantu nga ngezaako okubalaamiriza noonye wobbira traffic jam oyiteeyo ga nti eno gate abantu bangi tebagimanyi ngenda okutuuka nga abapoliisi bagiggadde naye nga nange saayise eyonzekka nga n'abalala ababadde balaamiriza weebali twabaliwo emmotoka ndooza wakati wa 20 ne it could be towards 40 naye nga twayiseeyo emabega eyo ne tutuuka nga abasajja ba poliisi abaliwo mu kifo ky'okutusindika batunnyonnyola ne lwaki wano tetumujja kuyitawo siinaawo kyuma kikebera siinaawo kino nti kati mu nsaasire bw'oyita wano tyakatuleke wano emmotoka nti bw'oyita wano bomu neevugira walinze kati ondaba mu kifaananyi ki omusajja ng'annyonnyola era twavaawo tukkiriziganyiza naye naga nti kati muyite wali bwe muti bwe munaagenda bwe muti ne mugenda bwe muti inamba wajukute bamugobe ate nga bagoba waki actually we yetaaga kukuza. How can the police begin explaining the terrorist? Because mwena babere you are suspected terrorist ikiga stop ngoyimirira wali kubanga babadde marvelous twabadde ne honorable Salam Musumba n'abalala kwabadeko n'abali extremely provoking kuba nabasaasidde abapoliisi
oyina abantu abalowooza nti balina right ey'enjawulo bakuprovoke nze bakola ki naye nga mukkakkamu n'akunnyonnyola era ffenna ne tuvaawo bulungi ne tugenda ku access endala oli ne tumugamba nonno kati wano tetukyadda mabega we tutuuse eri wasibe neeno wasibe n'abeera n'okunnyonnyola and it continued even the next day in Lubaga abantu tebaabadde na even tear gas kuba waliwo abantu we babasukiddeko obungi ng'olowooza nti and for me it was a good takeaway poliisi kitegeeza nti muyina capacity emanaginga abantu nga temukubye tear gas nga temuprovokinze mayinja kitegeeza enfunda eziwerako actually poliisi mwe muprovokinga abantu okukuba amayinja gasimbagana ne bannamawulire Siraje curfew ekisooka one curfew ekwatagana etya n'okusiiba njagala kutegeera ekyo kimu ekyokubiri gwe Siraje Lubwama oweggaba olowooza curfew eno eri ku covid ekyokusatu ekyaliwo yo ekyaliwo in its real sense ng'oggyeko possibly a few pockets of Kampala mu Kampala oyinza okulowooza nti ekyaliwo kubanga mu tawuni bungi abasirikale batandika okugobaganya abantu ng'ebula eddakiika nga 15 mwanguwe musibeewo nibeera bano batundira ku mbalaza n'amaduuka musibeewo kati bayitawo ne batuuka eyo bwe bakomawo na nkuba ya kunoonya riziki batandika okukwata bodaboda motoka ki basobola okukwata bodaboda 7 olunaku Siraje okakasa yes Siraje nze ndi mutambuzi wa kiro ekibuga kino nkiyitamu gwoyinza okuba okeera okutuuka eggaba ekibuga kino nkiyitamu navaako ebombo ebiseera ebyo ebombo ku stage ng'abantu batikka Luweero motoka zigenda ssaawa 3 ne tujja nga jaamu mungi naye nga traffic zigaidinga bugaidinzi naye nga tuli mu ssaawa 4 okutema ku jaamu twalina kuyita eno naggulu ntinda netugwe nakawo kati eyatuvuga n'abaza nti wali ekabalagala waliwo road block ali ne tuyita eno erukuli paka lubantuuke simanyi bwe baatuuka naye nalaba nga abantu batambula ekiro nga mulimu ne bebakutte abasitamye wansi ati one time bakwatiramu ne mukyala wange ava kasana mu ddwaliro okujjanjaba abantu bamukwata saawe mu kitundu basooka ne bamulyako ebiri ne baddamu ne bakwata batuuka ewandege ne bamukwata ne basuzaamu mu kaduukulu n'aŋŋamba nti basaba 5 wano gimpeezeko nze nzija kukiba sijja kubawa ssente nagenda okujja nga azisabye nnyina nga bamutadde naye baala mu bitundu ebimu yadde Kampala zikola okakasa mu bitundu ebimu nze ndowooza wonna almost wonna baala zikola okujjako lumu waliwo baala efomasa okunina naawe eggaba basanga omusajja ng'alina nga yeyita mujaasi naye nga si mujaasi ne bamuyungulira ne bamujja bamukuba embooko n'ayita abalala balina emmundu nabo ne babakwata ne babatwala yakavaayo mu kkomera amazeyo emyezi ng'ebiri awo ku motomoto naye kyamukubya just kweyita kyatalina incident ate ne bamusanga n'emmundu nga teriiko license n'asubira mu General Court Martial kati ali ku bbeeyi naye awalala wonna omuntu ekyabasiraamu kye njagala okumala nakyo nti abasiraamu bwe kiba mu kisiibwa n'abatali basiraamu bafunamu ti abantu bagula nnyo ebintu akawungeezi ekisinga obukulu nze soma tarawuya mu mizikiti ngisomera wakanga nabbi bwe yagamba naye abantu bagenda mu mizikiti ne basaala lakaziwerako ne basaala abamu bagifuula katemba naye nga liberty y'okutambula teteekwa kutaagingibwa ku basiraamu bokka abantu bangi abafiiriddwa bano abatwala emmere mu teekaawe ku pikipiki na biki bw'obataaginga okukoma ku ssaawa 12 bodaboda baba tebakyasobola zitambuza abakola ekiro nze nakolanga ku sooti nga tuvaayo 5 ne batusula mu paaka buli muntu neyeetwala kuba mwasula ntebe mulala nansana nze nsula ggaba
nga toyinza kututambuza kiro kyonna paka lwokola ki kati tukyasobola kikola twali tukikolera waka nga batuteekako abantu bangi bagenda ku talk show lwomushana ali ku musango gwa kutambula kiro naye bw'obuuza nti ani yali atambula omulala nga serwa mushana so bakatagetengamu naye poliisi kati ekolera mu ssente tekyalina bigendererwa teri gwe kyakwata kiro nti gwe otambudde tolina masiki oba misana kati lwaki kiro ate ekikolebwa ekiro nti bamala okusoloza sente zaabwe baddayo ne beebaka abapoliisi ku 5-6 oba tokyabalaba ng'abantu babba abantu bababazabubaza nti kati bakuttewa tebazeeyo ku station kati ekyo tekituyamba kafiyu tekyalina mugaso mu Uganda mu kaseera kano ekirina omugaso kwe kugema okukubiriza abantu okukola ebyetaagisa okwewala covid naye nga kafiyu kati tekyasobola kukola ki tokyasobola gijjako bintu nti esaana kuvaawo si ku basiraamu bokka naye mu ggwanga lyonna ekosezza ebyenfuna Katerega omanyi Sirage kyakunyeko ekisembayo nti it's not about dini gundi ne gundi kubanga bw'onookifuula ekyabasiraamu mu kafyu kubanga abasiraamu bagenda kusiibulukuka then oli ajja kubuuza ebibuuzo 1 kafyu tukyagyetaaga 2 gyeri because ne reality nayo tudiiringe nayo gyeri ng'ovudde wano mu Kampala ne pretense eri wano mu Kampala ate si Kampala yenna nze waffe gyensula amabaala gakola ekiro kyonna nze mugambe nze ndi mutambuze wa kiro of course mbadde saagala kwekozesanga kipimo mmanyi nti ne mu kafyu ne wali we baasooka otusibira seriously era ekiro bwe natambulanga ng'olinayo b'osanga naye luli ndooza kyali kitonoko olwaleero simanyi bizinesi etekola kiro n'abatonninnyira bwe nvuga okuyita empereerwe kaleerwe sides eyo yonna wayise bakikya Sirage eyo yonna ngenda okuyitayo ne bwe ziba sawa 5 za kiro baba bakola kakati kafyu eno nayo ey'amakwekansamu but genda maaso okay ekintu kya kafyu ekirina obuzibu nga bwe nkugambye nina omukutu ate nga gwa buvunaanyizibwa dokita omu aba PhD medical agambye kafyu ekola mu Kampala embarara awadde kyakulabirako ebikeesa bigira ki gyebiri teri agamba which is not a lie ne baasi zino baasi zaffe ezikola mu byalo zizaddemu zikolera ddala ettumbi abantu abamu baba safe okwetambulira ki ekiro nina abantu bange bavudde waka lwaggulu ne bagenda okulinnya ne beeyongerayo mu bitundu ebyo ebyebyalo naye obuzibu bwange bwabadde nti Haji Latifu webadde asaba nga alumirirwa nnyo abasiraamu kati nze waliwo nabadde ngamba nti juzi bwe baatuta ne batuga buli omu ajje n'omusaalo gwe twagenderawo kaakati waakiri banga ng'oyina akakookolo pe oyinza okubala abasiraamu ab'amaanyi abakkiriza nno abaalangirirwa nti bafudde covid nga kati nga Dr. Balonde yali mukugu mu tafsir otwale Haji Kivedinda oba oli awo nga kiyinza okuba nga kyava ku mbeera eyo so nze ndowooza nti ekyokulinda ba expert bali batuzuulire nti ekyokumuliraana Kenya tekigenda tu affecting kye batugamba e Rwanda wano ffenna nga tuli wamu oba oli omukulu kyeyabadde aŋŋamba emutukula ku booda tuleme kuteekamu populism nti olw'okuba twagala nnyo okusala tarawih ate tuzisalire emizikiti bate ate era tudde mbuto SOPs ekyenjagadde okusooka gwe njagala oseseetukeko okakasa nti eno kafyu ya covid kafyu yajja mu budde bwa covid siyinza kugamba nti si ya covid naye kyendowooza nti yo mu kyalo nga bwe mugambye waaliwo okuddirirwa kungi naye ate ne mu kyalo okuŋŋaana kwabwe nako si kungi ebyabbaala sijja byogerako okujjako nti nze nina supamaketi yange
bwe baali baŋŋumya nti ne bwe ziba mmeka ate babeera ku programu ne bagiwuliza fojjanga wano gwe weggulira naye wali awagambibwanga nti okutambula sasi era wali bwewagendanga n'oggulawo obasanga banywa bakeesa ku makya lwe baddaki lwe badde ewaabwe kwali kukuta okwo simanyi ti kati oba balaze malire ddala naye wenjagala okubayingira ekyammwe kyatuuka ku kyalo ekinniraanye Masajja Kibira Zone B bano abasirikale ba LDU ne basanga abasiika chapati abakuba chapati omunga musomesa bambye munyonyo ne bamuba amasasi nagenda okuwulira omwogezi w'aba LDU ye mukulu Bilali Katamba ng'awaayira balinga bwe babasanga n'ebisi nga bwe baagira ki okay ye nga spokesperson abatatuse ku ground ndowooza ebyo baba mugambye naye nga bwe kibaawo nga bwe kituuka ne basanga abavubuka bali essaawa nga zaakawera 3 nga tebannaba kuggalawo gundi zaabwe ne babakubamu bukubi masasi ate ne bamala ne baga nti babasanze n'ebisi nti bo be baprovokinze abeerodiyo bwe kiba ekyo kafi waakiri evaawo naye nsuubira nti abakugu bajja tukolera ekisemo bwe kiba nga kisukka okuba eky'ebyobulamu nakyo banaakitubuulira. So mukulu kibazo tebereza Mungu badde otambuza bigere nosanga baba mitani not boxer ono mvubuka boxer go bakuba masasi zebra nosanga zebra afukamidde ku mavivi kiro mikono agitadde waggulu waliwo abambadde obukookolo ng'abaga temunzita wakiri mu nkwate naye temukola ki temunzita naye nga oli awo ne bamukuba amasasi kati gusuubira abamukuba amasasi bakuleka n'ogenda nga bakutegeere nti yegwe ekibazo omaze okubiraba nga wamugiridde nga wali olina ka smartphone oli neyeekanga nti alikuwa anapiga na video bakuleka n'ogenda kati ye kafyu oli agiteekawo amanyi abasajja be mwaba balimu abatta zebra baba batambula so kyobana statement yagamba mugire mulemu okugwa mu accidents ezimu zembale nga temwetegekeredde so I agree nti kafyu eno esukka ku covid it's a security issue naye lwakuba nti wali tosobola kulangirira kafyu yabe naayisa ijukira be naayisa naye ateekawo kafyu did I mean put a curfew? I'm not very sure but I mean yeah so we have 3 twina regimes sate zakateekawo kafyu eyamini eyabe naayisa kachari tekisoboka kolaga of course nobody want to come in a state of emergency I'm saying curfew. I'm saying curfew gama temutambula kuva saawa zino kutuuka saa zino so binaayisa waliwo obutemu bungi nnyo mu Kampala narangira curfew I mean ebyo bimanyi of course yali mu lutalo naye 1979 nga abayeekera bamuvuga now kati Museveni arangira atya curfew kati kulwa insecurity now so covid yajja neyamba nekiyingirira omwo so girobera nakyo I don't think it has gone naye mukulu Museveni waliwo byajjawo yawa curfew ebirala n'abiwa exemptions ekisooka ab'amazzi water and because amazzi gayinza kinanka nikiyinza okwabika kino kipipe kiro so mbote beyina okutambula egakole ki egafixinge abalala b'amasanyalazi transformer yabise kiro ekuta omuliro bali balina okukola kyokutambula fosa mu motade za ambulance wamu n'amagye then n'ateekawo ne media naye n'agigamba is a service eyina okubeerawo mu emergency kati ate nze bankwatira ku TV wenyine ne bw'obalaga batisha am part of the media because part of the media mwe muli ba drive anona akuletedde kyayise tesobola kubanga toyina abana abatekiniko baani alola abalemeddewo ne trial yaabwe so oli bwakugamba nti which is political persecution so ono kyabadagamba nti bali babatta baba kubanga bali ku chapati statement negamba abadde bayina emmundu abadde ayina atirale abadde ayina motazi guno wasikira ku chapati ze mota yefuka mota no nebigendera ebyo now
on the church, on religion ne curfew. Christ the King tuinawo misa ya saa 12. Kati misa ya saa 12 bwetandikemu awo yinza okugwa koze limu charismatic mu katono yinza okugwa nga 2 omu. Na abantu okugenda okuddayo okutuuka ekamba muyingide mu curfew. The church yagiza mabega from 6 I think 6-7 negiza wansi atalista nawulira bwana mukulu ngakirangirira tu ne muhole weekend yetwali tina after Palm Sunday waliwo mass ezali tradition ezetwakolanga choisaka ekiro ne basurayo nga basaba nga balinza okuzu I think balinza okuzuka resurrection okuzuukira kati ezo church yazijjako nga lwa curfew. So I would do bwemanga temugenda ku succeeding kujjawo curfew, right? I would appeal to people temugendera ku mboozi za bulijjo nti curfew teriiwo because tomanyi kisobola kukola ki kutuukako. Pray itself. Then the and you know the problem is alini charge mutono. I will give an example kyayogedde mukulu kibazo. One, ebadde access security. Oli okugala zabadde agalizo na access. Those are anti-terrorism measures. Now, bagambi bwanga toli terrorist iteri oba oli terrorist iteri tukulabe nebyoyina. Naye nga akafika tusaliriza wano and political leaders, media leaders na oli nabakwata bulungi. Why? Abadde akola PR. That's not his true character. I was opposite Serena Hotel ne kino ekizimbe kya Crested Towers. I was standing there. Ndi mu byange ngenda okulaba nga ambassadors wa America. Kati yewe atuukaawo na I think it was Britain. Najjayo kooti ye n'atambula ng'agenda mu Serena. Muluka ne yeeyongerayo. Kati nze nenjagala ndabe what is going to happen at the roadblock. Because waliwo kino ekyuma kye batestingirako. Yewe yatuuka tiyakiyitamu. You know, you don't force them to pass there. Yayita mabega omuserikale wa SFC n'amulaba ono w'emmundu n'akandebe n'amukuba ekyasi kati zaabika emipiira. Olinga bw'atambula ono omuserikale nga bamudduka emabega. And the ambassador, the high commissioner never even looked behind. Kati ne wavaayo omuserikale omulala ng'ayambadde suuti wa SFC ng'adduka misiri naye nga yekyadduka kukwata ono uniform. And indeed bugulambiza namugamba dayo. So in other words, bano mu deploying the roadblocks biki the elite forces abamu 7 ziri ku level ya SFC wabeera bamanyi protocol bamanyi diplomacy natulagana onalayuka nga muwanga kivumbi ko ino okubamanya this is honorable muwanga kivumbi kati mukulu kibazo therefore is roadblocks zogwamu bobo otambula gyotambudde is roadblocks zogwamu ekiroze mukulu kibazo yitawo naye walobe okwata sebo ne bakunyiga. So curfew is there. It is extremely very serious. It's extremely very brutal. What's its impact on the economy? But economy afato ina economy because Charles mulimu ebintu ebiri very basic. Nina mikwano jange abali mu industry ya amaji very very basic. Bali batunda amaji ngeri abaana bana abakola ekiro balya bikomando bichi nga eyo industry ndoza nabe ngano nemanyi ba amaji nga ge batunda emisana kyenkana 2/3 ge batunze emisana bagaddamu ne bagatunda ekiro the equivalent ya 2/3. Kitegeeza ndi bwe tuba twatunze tretch 10 emisana ekiro tunatunda wenkaaga mu 5. Kati eyo economy wagikwata mbulago ebyo byo wabigenderera. And if it is oyo wamaji kitegezo wengano kitegezo wamanda kitegezo wa then the double economy bana ba boda bemulaba oliyanga nti boda yemwe ekolera abantu basatu. And I want to bring it to really the basic person. Boda yemwe ekolera abantu basatu eriyo romshana akeera n'agigaba oba ku 9 oba ku 10 neba yavuga ate neba yanakeesa nayo. Abo bonna obagobye ku mulimu. Bwovuga stretch ya mukono okuva bweyogerere okutuuka embalala waliwo industries
fa abatambula oluguudo olwo obadde omanyi okusanga nti ku ssaawa 11 waliwo abafuluma eriyo abayingira n'ate ne bw'oyitawo ku 5 oba 6 ogw'ekiro eriyo ekibinja ky'abafuluma ekinene n'ekyabayingira. Abo bonna effectively obagobye ku mulimu naye muddayo ne mukola evaluation ne mukomawo because zino president bw'amala okuyisa curfew zino simanyi oba ina obligation okudda ziringa emergency measures ina obligation okudda eri parliament. No, he didn't pass that through that route. But does he have an obligation? No, he didn't pass through the route of emergency. Okunyonnyola naga nti owaye nti impact yaffe kesi yali efaanana bweti kati tutuuse wano, this is the impact on the economy, this is the assessed circumstance at the moment, therefore isi kibazo owa boda wakola kutuuka saa 11 guarantee kijja oyina ntawota spreading a covid kuba 12 and above, right? Kati naye bw'omugamba nti akole ekiro then kitegeeza nti oli ayagala okukutula okumenya kafyu ono aba amuwadde entambula. In other words, a facilitating akola ki akola agenda okukola kafyu kumenya kafyu ekiro mu mabara. But during the day kongereza katonyo mwendo mushana bonokize president yennyini yakugamba nga abamubule bamwajuwinga kuba boda tulinga bakomandoza sawa 8 okutuuka badde ku 11 ngagata saagala bakole ekiro kubanga nembyo luddo olw'ebyokwerinda bo bayita mu buli mukwesese at least emotoka zina wezigira ki wezikomase ekya boda kirimu n'ekya security nenga n'ekibazo kyagambye kirimu eggumu. Yeah, no, but you see kibazo njagala otunulire security ya nanyini boda oyo more especially on matters of insecurity atenga eva mu state. Omukyala iganga bamukuba amasasi olugo bakuba amasasi nga bamutwala ku boda waliwo na noyo goyogeddeko very live example babali basiika chapati kyone babakuba. So which one are you looking at nti insecurity ebatwale o tuleme okufiirwa amagi? The other one is ekizimbe kyakuta omuliro, the medical stores. Nalabye abantu ng'ate badduka bakisemberere kumpi kulaba kulaba. Now kati naye ebikwatwa omuliro ebikwatwa omuliro mukulu kibazo, these are medicines. Okudestroyinga medicines ze bagala kuzidestroyinga zetaaga technology w'amaanyi nnyo because they are extremely very hazardous. Waliwo company wane eyo maragala. Now kati ekika kyonna ekivudde mu chemicals ezo z'amalagala oli ali wali atunula ali mu kaboozi oyina okujja n'omunyonyola. Sometimes our population endo teyetaaga love ya kunyonyola, oyina okuteekawo barricade babeere eri for their own safety. So it's a contradiction yetuyina nti mukulu Museveni ayina problem ya insecurity, igwanga lina problem ya insecurity tofaayo gyeva and waliwo byakola ne bali waliwo byebakola ki waliwo byebakola balwana nabo and ayitidde mu covid. So totunulira kafyu nga ya covid yoka, it goes beyond covid. Mwanga by the way, of course, being a politician and an elected one, debate jenjaga ugenda mu eri very dangerous. Naye wange kati nchigezaako society yaffe generally minus kafyu manye very crisis inako silver lining. Era society zimu zifunamu nnyo mu ngeri ziresponding ku crisis nezijamu engeri indala y'okutambuzamu obulamu bwalyo. Kakati covid kati zino issues baliwo mushana security ne manipulation ya politics etujja ku birala binene bitwandi debating zeko ng'eggwanga because you see covid yatuyigirizayo ebintu nendaba tubivaako era tubiddamu. One, nti okusaba emisa Katonda okuwulira teweetaaga gombolola kuŋŋaana nti ne bemuba abatono ne batutuula ewange mu ddiiro ewuwo mu ddiiro Jesus Christ yenyini agamba bwe muba babiri naye nga muli mulinnya lyange nange mbeerawo mubeera basatu naye nga kwali mubeera ku basatu nga kwali abeera wakusatu.
kakati nze Katerega yamanya extent of this magnitude ewaffe waliyo problem, and having worked there kati myaka 8 ndi leader nasalawo nti kino wakiri takyogerako slowly. Nagenda kutandika nga nfuna invitation ez'embaga ez'olwokubiri. Olinaga nti olumbe lwange ngenda kulwabya lwakutaano. Omulala nagamba waliwo olw'omukaaga. One time natwera ku schedule yange nga senga nkola ekyo kyokka ebyo byokka byenja okukola. Nze nyoga ne bannange tukkanye. Baga njagala tukkanyeeko kyemikolo gino egy'abatali basiraamu tugikole ku Saturday. Ye ali laja nom Peter afumbiza Peter awasa ayina olumbe Saturday. Egy'abasiraamu gyonna muginyigirize mugiteeke ku Sunday. Waffe tulina kye tuyita newe nakulira society bwe yali ekikola bwekyo. Peter nga tulina waffe ze bayita edduwa. Ne bagaa nti zino edduwa ez'omwaka nti Bakaterega basoma edduwa za mwaka. Saagala zibajjako mbaga nti muziveeko ne muziteekewo lwaggulu. Baada asuli. Nga asuli ekoze eki? Ewedde. Abantu ku biseera ebyo because balimi olw'eggulu basinga baba bagenda mu tawuni omwo kunyumya mboozi. Ebiseera ebyemisana basobola okuba nga bakola ki? Nga bakola tu. Twerekerewo ne kubanga boteekamu n'ennaku ez'okuziika. Kati nze kulaba nga community emaze wiiki namba naga wiiki eno yonna nze sikoze. Mbadde mu kuziika, benavudde mu kuziika, netugenda mu dduwe wa gundi, netugenda omwezi ogenda kulaba man hours worked in a day and a week. Nga tewali. Two, impact ku bwavu. Ku bwavu bw'ekitundu. Lumu nali njogera sensitive, so ndi very careful nnyo. Nali njogera nga tunamu as an MP bintu bye spending ako sente. Nengamba Honorable Kaduna B nga nyumya nga nayo manyi tikisanja kino ntadde million 7 mu miko 700 mu barrio nyimbe 700 at your own at personal level. At a personal level. That means bombanga muli 10 of your type. Yes. That is 7 billion. Yes. You're very rich. Yes, but the community that economy is saturating the economy. Economy ya lumbe, economy ya mbaga. But the money is saturating there. Whatever you call it saturation, but it's consumptive in nature. Sengo omukyere gwe tuli abagulima mu kitundu you know you would say it is impact naye kati buli mugaga agula basmati Pakistan and this culture ene eyo kutuuza ebyalo n'ebyalo n'olabika nti oli w'amaanyi bikulembeddwa abayereeti ba wano naddala wano mu Uganda nti oli Haji Gundi Katerega kanjogere kukwaliwo kibazo omanyi abantu be yabadde nabo kati nogenda ofuna nga tupimira ku tent era olinga nzala kugamba nsinja kuwa entambula baha kibazo nga ne to the extent people want to pay people to come saga lwaki osese kakati wanga beera ko empisa no nze kubulya ndiga nze ochegede so it's a sensitive subject. Government is very sensitive but sometimes tutsoko kutandika difficult conversations in society slowly kati tuli aggressive kakati mu covid mulimu ebintu ebimu senga twali tulina mu normal situation bitwandize one tosobola kubeera na bbaala and I will speak this boldly nga tonaba kukivaako ekyo nga tonaba kukivaako boda emu is now around $2,000 million nya kati zibalirire $1,000 bw'oba olina boda 1 million ekitegeeza oba olina okunoonya how many $1 million to import almost $1 billion usukka almost $1 billion ya Uganda to import just but in foreign currency kati question eri investment ki why do you spend all that foreign currency on that n'amafuta gaayo yes na kibala ne kibazo no ne mugamba nti mu broader scheme of investment environment ya Uganda boda is not a bad investment
boda ekira azimbye emizigo gino gyaba elite by the way n'ebyo byalulala ebyo mbadde njaga kutava ku kiri because it's so critical debate kakati temuyinza kubeera na society nga munywa omwenge ne mugula ebbaala okuva Monday okutuuka Sunday. Who are you? Economy na yebe no economy ekola but you see Peter depending omuntu ono yanywedde omwenge and you have a whole group wasted. If you by the way twagenda okusoma mu narcotic and psychotropical law nga tugikola ne tukola nga tutunulira abakoze research ku bantu abali emitwe gye gitabudde. The number one group mu nsi yonna is alcohol. Omwenge it is one because omwenge is a lead. Abalala abasingayo banywa omwenge kyotegeeza. No abalala by the way but people wasted in a village. Togenda basanga nga njagaye abatabula wasted people mu community mwenge kubanga omwenge it's a lead gundi nti bonywa omwenge ojja ku graduatinga onywe njaga onywe you get it kyotandikirako n'otandike evils zonna endala naye nga gulimu ekirungi era ensi zonna ezigenda mu maaso zirestrictinze access ku mwenge. Abamu mu nsi ezimu waliwo emyaka nga tokkiza na gukuguza mu America liberal as it is muwala wa Bush omu bamuvunana nga president ku balongo yagenda n'agula omwenge nga tanaweza myaka era ng'edduuka terikuguza mwenge ngo tonasuka pit because you see n'oli atunda edduuka naye ayina omwana ayagala kutunda naye tayagala mwana waagwe mu katego ke kaki ke kamunaga nti bwe tonnatuka sooka ondage ku ID nga sinakuguza muki enda twali e Texas wana abazadde bagutuma baana twali bagutuma baana genda wali mu kafe osanga akawala nga ka myaka 9 kagenda kudduka ndetirayo yuga kaveera ka gundi yes Beckham yes Peter twagende California nga okuba ebidongo twali ku Una party sawa bezatuuka mukaga abajisire bajje bagamba mujieke ebyuma wano ku lunaku luno tusuka saawa zino ng'okyakuba ebiki ebidongo. And Texas, I'm speaking of liberal bara kanisa zikesa. How can you pray the whole day? Night musaba katonda waawo oyo n'ebimu biri sensitive sakanyo government to politician biri deadly biri very but it is something by leaders nga mu spaces zino conversation tulina okutandika nosanga abantu mbayitako amachachi wano olinaga ngenda basabisa the whole day. Come on babo ngenda kubeera n'olunaku lulamba kusaba olunaku lwakola noga nti bobano gwokola bobagamba muliteke yakabo olugira ngo ojja mu motoka milioni 5 wasabye nezo abazungu audience bogikwata gwengo bagamba mwetemukola olugango bagamba nti ate ne samba yakatonda ebetaaga abamanyi mugendeeyo ne kakati you see society ngeyo but that's not the church. No, but what I'm telling you, what is happening? But those are the church, you know, the church is the Holy Catholic Church. No, when you got even the Protestant church, Kuridi Jevaina, is Bakirism Peter, crisis Jetuyina is the level of saving for every the different Jetuyina Nabayindi in other countries. Kubuli chikumi chofunye. Osavinga komeka kati ebitwala sente zaffe byebiki si school fees by the way olina amalo kola embaga nungi nnyo naga nti ate wiki ate omwana ezimu za kusomero sina. Now what kind of person are you? Olina agenda nga agenda kola mulimu kugaba mwana nagifuula fundraising yansi yonna. Why don't we fundraise to start this boy from school of no business? Gosobola okuzimuwa no omwana atandika edduuka ozimpa problem Peter abantu bangi bagenze ne basaba bajjajjaabwe ssente n'atunda n'ente n'abagamba ogenda kukola n'amuwa ekyo nakyo tugamba nti tekikolwa
abantu bangi banoonyeza capital ngeri from friends bangi there's so many by the way there are more people bogenda ngoina a visible business gundi no goenda no baganti njagala munyambe they will help you. So it depends be organizing the society yamwe kakati mwe mu covid twandibadde tulinamu some positives era nze mbadde ndowooza mulimu bye tutandidiriza nga kafyu si kafyu movement ati gambe bya kafyu movement. There is even nothing wrong oganti sawa mukaga sawa mukaga necessary movement kumukaga oba okolaki rest and tomorrow work. Yeah, rest and tomorrow work. It's no, it's okay. You explainable. No man nga road block anakubuza muntu amanya unava ku program unamanya nti eva ku program. It's not criminal. You liberalize it, but at the end of the day you don't open back society. Echo tutachikole No, nkugamba. No, you see, President Museveni is a populist. He can't lead the nation in this debate. Ekitakisobola. Era tajja kugamba kwa abaddewo ne batema ebibira alobe yagamba ku bibira mu basengwe ne banakuba endulu nze njabba zaayo. That's the president you have for you. Kati mulimu ebimu some hard debate countries Mariam Cherima. Yes. Oba ali Cherima oba ye Cherima. Mariam Cherima agamba nti Peter gamba honorable Muwanga fe waffe etalawiya tugisaala kawungeezi yambuulire ayagala tugisaala emisana nga tetunnasiibulukuka. No. Nze n'ebyetalawiya, you see, that is not a debate. Etalawiya can happen. Nako asatu gokka. Talawiya is prayers. Prayers after you see a big national debate. Debate eriko ekyo. You see, gwechoyagala you see. Muwanga Kivumbi. Muwanga Kivumbi. Manyi olinga avuga taxi. Gendo yiteri let's stay on the highway. Agambi curfew nene ekisiibo. In ekisiibo. Because tujita mukara the words you are using means mukara bese gutegera bulungi. Chikwatira wane curfew. Is it possible to adjust player no human curfew or curfew because of no but Muwanga kyakugamba to look at even the bigger picture. Go ku level yo debate the bigger picture beyond play because movie yalo between you and me etalawiya egwe sawa ngezo bebe genze wala nnyo tisukanya etalawiya ya Uganda Talawiya ya nabbi yagamba mugisalire waka mu makati g'obudde bw'ekiro waka noti ku muzikiti era yakikolako ennaku bbiri n'agijjawo n'abagamba mugize waka. Yes, mbadde gamba awo ebyobumanyi mubireke ebyobumanyi tubireke tugende ku biri traditional nti ne bonooba ogenze ku kiri traditional etalawiya eyaffe ozimanyi tesuka saawa 3 kitundu eba ewedde. So you are not speaking something but then ankatowena time ya kudayeka. No. Really, you can go back. What tell you? Kati naku zino, let me tell you. Tosuka chalo ngate kuli muzikiti. Is that a crisis? Wafe butambala. Tosuka na nyumba abiri ngate wali muzikiti. So it's not a crisis. Chegeza totambula na lugendo lunene. Ate toja kusanga wa LDU atakumanyi. Ochegedenti untiono yekaterega. So people can really go for Talawiya and no kuchifula debate is really to politicize it in the shows. People will go for normal Talawiya basale but the Shiro wasn't the big issue. The big issue you take away Peter, you don't know how much we lose in terms of a nation yetakola. But Muwanga, so you are not looking at the other economy college. Antinze nkugambye teri insi a developing nga musiba mubala which one? Just tell me that economy you are speaking about is voodoo economics. Voodoo. Mbukakati abantu, how can drunkards be the people going to work? So abantu abasuzenga bakoye ekirongo emisana bagenda kola. So at the end of the day, sigati to omujawo entertainment. You restrict it. Nemu taking a country back to work. Leadership of that model to igenda jifuna mu
muba populist. It is the whole mess. That's how we have messed up this city. Because somehow tewali wa in a political backbone to take on our border. Buli omwe agamba nti kakati constituency tusobola gistukiramu tobakwatako olwaleero nobeera ne group ogwekubana even the debate ya Rwomushana of heightened securitized of anything. When you look into our budget, it's the biggest consumer of our money. Because what is security? Ku sentence of Peter, I can tell you, ezisinga kati bazibira mu security classified trillions. Kati they must have people buli kyaba bagamba mwategedde waliwo instability waliwo terrorists waliwo bichi. No, I can even tell you, Peter, some and you know this story is better than me. Ezibera manufactured to justify expenditure. Bino bimanyi Rwomushana obadde mu those lanes. You know better than I know. Nti neno debate nti tulina obuyekera tulina bichi but okwambano batugamba bateganga bomu paka olone bempinga bagala supplementary oyo gwe bagamba batesa nti babakasira bomu ewabwe grenade kakati nze njagala bakugamba part of by the way Chengera sokoli ndeko no wacha mambo Chengera batematemya abantu ichalo I think 3 days ago bachulimbya abantu bakitematema tona bana kumanya store yebdagala yayidde etya. You haven't even known. There is insecurity. The question is its definition. Kala yayo, texture yayo, that's a different matter. That's a different matter. Because Meya Chigon, Uganda season a later, Peter, curfew. Having analyzed our economy, ku industry singa wano ku consuming a big part of our revenue. Yes, security. Do you know the cost to it? Nyajikubulira. It ngokutute security sector, not wala defense, not wala binebirabo na police, prison inebirala. The law and order justice sector. Area nearly 9 trillion of your 20 collected revenue. Because those bazafe since abe zabazungu. Norwecho bana aba security nabo. Baino ku manufacturing environment all the time. Obakone agenda alieri gundi. Why gundi Jamiru mukuru mwamu kwata ali ruzira ani at one time mwatu gamba anti ADF basigala 10 you see at the end of the day abajemu malekio kisera ne muteka artificial insecurity artificial insecurity muteka abantu bafe to justify expenditure zebaba wa butambala oba wealth creation ya sale nani ziri weziri obazabbibu nzena bigambe ebyo why do you think semanye bigwewamu gwe kwacho semanye bigwewamu imanga chimu be straight there is insecurity. Question, the issue is not who... Until we uncover also the myth of the insecurity. Is there insecurity? Or is there robbery and people justifying insecurity to rob a country? I'm telling you. No. Kabachare. Let's debate it. Because, Peter, until we examine, because the nano industry, you're single kutwala sentence. Wait, Musaba constituency. You're single attitude Gambia. They don't agree. So, part of the national debate, is to consume public money. Mwanga effectively gogamba nti enembera ya curfew tugikozesa okuzimba beyond. Yes, you can. Omanyi Mwanga ona ayogedde ekintu nali n'abakulu abamu nga waliyo baziyitanga camps mu northern Uganda ezabanga IDP camps abantu gye bakungaanira. Bwe twagenda okwogera n'omukulu omu yali asuubira okumulonda ku bwa minisita bwa housing omulundi ogwo ekifo oluvannyuma ndooza ng'amaze n'oggolola ekkooti n'atakifuna. Naye bwe tugenda okunyumya mu mboozi naye ngambagamba nti take advantage of this scenario. Abantu bavuddeyo mu byalo. Abantu bwe bamala okuva mu byalo ne bamanyira embeera y'ekibuga tebaagala kudda mu byalo. Abava eruwero bapakinga bwayise Kawempe Kasubi Namuŋŋoona bali awo eri mu byalo baddukayo ne bamanyira embeera y'amataala nga tebakyayagala kwebaka ssaawa 12. Ne mbaga nti
Government ya Uganda yandi milkinze no opportunity buli awali camp nezimbawo ekibuga ekyo abantu ne bafuna amazzi ne bafuna amasanyalaze ne bafuna decent housing neyambuka ne biki ettaka eri ne muli opening up. Banywanyi bange bawulirako kimu ekisembayo ettaka okuli opening up. Indeed baddayo ettaka eryo kati liri owned by bannabyabufuzi n'ab'amagye abantu lyabavaako b'abantu abaddukira mu bibuga lifestyle yasigala tekulaakulanyizibwa. Kati muwanga ne bano betudiiringa nabo basobola okuwulira ne bawulirako ekibakolera kyokka. Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios gikwanjulira wona osinzira otuwuliriza tukwebaza okubeera nga okola bwotyo. Peter Kibazo, Siraje Lubwama, Ahmed Katerega Musaazi, Charles Rumshana ne Mwanga Kivumbi. Mpuliriza Mwanga eri agambye nti Mwanga kyanoonya bagiyita license economy. Mukwano gwange John Sebanakitta ali Bungereza nti yawagira byogamba eyo gyonnyonnyola gye bayita license economy nti tukozese covid ono nti naye nti era proposition nnungi bwe baba bagikozesezza bulungi nti economy a base but this can only work in a rules based economy nti waneewammwe amateeka bw'ogateeka ku minzaani y'emu n'ebyobufuzi toyitawo. Siraje katono nnyo nga nsesetuka nina ensonga bbiri nga tugenda very close to that nadde ndaba abaddukanya ebibuga ebipya bye baayisa tujja kuddewa Muwanga ono ali ku budget committee babawo ebibuga bazitani cities naye bonna balaajana nti why mwatuwa naye temwatuwa nsimbi zisobola kuddukanya ki bibuga bino. Twasigala bwe tuba twali municipality nga ze twali tufunanga municipality ze tuyina. Simanyi oba budget eddako yakyusiza, I must confess sinaba kupaying attention now. Naye ate oli abadde annyinnyonnyola omu ku bakulu bali mweno sekta ya local government namusanga Namugongo ku Lwokusatu nga nti kiri waasi nti baaziyisa nti omwaka mulamba netebaayo na budget provision nti wano mu bigambo parliament yagamba tubawadde municipalities, tubawadde town councils, tubawadde town boards, endala baziyitaani zonna ne bazibawa ewaka muwakanizi ne balinnya ku kyawakati tebaabawa. Kati ngaga nti abantu ba bulijjo mubawadde ekifaananyi nti bino bijja ebiri bituuse. Reality eri ku ground ekivuddeyo kyokka nti twalonda MP, twalonda councils nti in terms of that animal called service there is no provision. Omulala ye yabadde na waasi ngaga nti actually sente n'okukendeera zikendeera bukendeezi. Siraja ekisooka mwali redde ku bibuga bino twali tubyetaaga kuba omusajja mukulu omuyaga nti nebyo ebibuga biyina kyoli yannyinnyonnyodde awantu awamu bannabuddu bajja kunyiigira naga nti oddira ensuku z'e Masaka n'ozifuula site yabadde amaapinga Masaka naga nti ng'ovudde ku luguudo luno ne luno ti tambula simanyi nnyendo ovuge bwoti otuuke wano nti otuuke wano nti ogenda okuvuga kilomita emu off the road. Mwanga yaga nti kilomita tewera bova ku main road ovuga mita kati ye yabadde agamba kilomita emu ate mukungu w'ebuddu nanga nti ovuga kilomita emu ti osanga nsuku na nnimiro n'abantu basibye bubuzi na mbizzi ku miguwa naga nti nabo bawasite ti mutulekeemu asobantu bawasite eyo giyita site bangambye ne wamwe mbarara nti there is an activity in what you would call a division around the main roads naye twali naawe Charles nga tuvuga gye baayita Mbarara City
nga biraalo bya nte. ekikulu It's not urban farming, it's worse than rural. Is it even urban in the first place? ndowooza uganda tubulamu abantu bandibadde ba planners mu bya development. Mu kulonda kuno okuwedde olabye ebintu bingi bibakutudde okuva ku district okutuukira ddala ku councillors LC3 ku firi kumpi badabolizi emirundi 2.5 bakansala baliyo. Cities nyingi ezasalwa, district nyingi ezasalwa, okulonda twagendako ku constituencies ntono ndooza 5 by elections endala ntuzireka Kasanda nawala nezo nazalondeddwa abantu balidde okusaabinga nayo. Kasanda waliwo mwami Kasiri ezimula yali kansala wange nenga omusajja wa DP yawangudde ne tebamanyi nakyokola after this nti mu budget zonna eza local councils tebali n'omusaala gwennyini tegunnaba kubeera provided for kuba councillors kuba mayors kuba chairpersons ng'ogyeko ba MPs abali ku sure deal nti yadde bangi awatuula tewannaba kulabika office teziriiwo bajja kulaba engeri gibanoonyamu engeri gibatuulamu mu bungi bwabwe obwo naye bayinza n'okufuna omusaala kuba etteeka erigaa nti omusaala guva mu judicial service mu public service commission terinaba kuyita nti bano ba local government bagenda kunyigirizibwa. Sirowooza nti ekifo nga Kampala KCC kirina budget nga eyasaliddwako almost 250 billions tikirina capacity ewa bakansalazo abo sente zibadde bafuna nibo zitemamu by half okujjako ngo bawadde emoluments whatever the revenue yeyongeddeko kyenkanawa mu Kampala teriiwo tebalina sente balina kufuna about 20% of their local revenue ne zino zibadde bafuna the previous 5 years tezibadde teziva mu local revenue babaddewo political gundi gimiki nga bazituninga ne bali baganda zongeza nga bakyali batono nga bobalaba ku kesi 34 wali ne kati bongeddemu ekitundu kinene nti nga tannaba kutunulira ku service bagenda kusooka batunulire tufuna tutya okusobola okufuna services ennyini zayongeddeko. Waliwo grants ezibadde zijja nga nnyingi nga ziboostinga services zolaba okola enguudo na biki. Kidipo esembayo yagambye nti tukomye wano munoonye awala ng'ate eyo project esinga obunene ebadde eriikiriza Kampala okukola emyala okukola enguudo n'ebirala. Gendako ne mu byalo ate mu byalo yo kiri worse nti ne bakuwa grade as a new district tosobola kufuna mafuta ga grading nguudo gawala katazi n'enguudo zaki za ttaka. Bwebanga mu kibuga tosobola twalina grade wano kumpi yemu paka twagulayo endala ne Kalungi naye nga mukulu wava muno yatuwangako amafuta lita 10 tuwala kata mu nguudo kizibu okusanga muzira kisa e Kalungu oba wala wonna akola ekintu eki. Ekyokubiri bwe kibanga n'ababadde batuula abatono babadde beekalakaasa olw'obutasasulwa sente zaabwe mweyo mu byalo kati nga bamaze okwekubisaamu ebitundu 2 n'ekitundu tobasuubira kukola ki kukola service. So kino kyaleeteddwa naye impact yakyo genda kugiraba ng'ekakkanye. Ekisembayo bwe kibanga abawadde ensonga okutuuza retreat mpaka nti abakadde tetubaleese olwokuba tetulina budget ne bagezaako okunyigiriza balabe nti n'abalina abaana tetulina bamaidi bammwe abaana mubaleke eyo. Olaba nga omuntu alondeddwa nga alina okusoma ne banne alemeddwa lwa just kubanga ayonsa tasobola kugenda na maidi ne bamuaccommodating then waliwo obuzibu mu buzibu bwaffe obujja naye ng'obuzibu bwonna buddira mu lwa musolo bwe kinaaba kyetaagisa gye gino emisolo kati gyolaba egidabolinga nti obadde ogiweera mu mafuta kati bataddewo ag'amafuta batandise n'okuwa aba airtime bakuwa airtime atatuuse batandise bo okwongeza nga n'etteeka talina bakukola ki kutandika. Nze ndowooza ebintu bino ebyazisite biri byombi birimu ebyobufuzi
n'ebyenfuna. Kati bw'onaatwalanga Kampala mu biseera by'abafuzi b'amatwale twalina Ntebe nga ye kapito. Ffe wano nga tulina Mengo yaffe. Ssematalo owookubiri bwaggwandoza ne bazuula nga Kampala yajja okubeera kapito. Nebeera ku level ya municipality. Ni Nairobi ne Dar es Salaam. Tuba tujja ku independence ne balaba nga national capital ndowooza erina kubeera ku level ya city. Kampala neefuuka city, ne Nairobi ne Dar es Salaam ne batondawo zi municipality. Era Masaka eno gye mubadde mujerega y'emu ku municipality ezaali ez'amaanyi. Kubanga we twefugira Kolas yali akoma Masaka nga bano bamukulu lw'omushana okulega ku Kolas. Amala kuyita mu Nekongolo n'atuuka Kooki. Busubuzi bava e Congo, bava e Tanzania, bava e Rwanda nga bajja e Masaka. So awo olaba nti Masaka yali esobola okuba nga ejja kukula efuuke site we twajjira olutalo lw'7 ne lugiteeka ku ttaka. Ndowooza kye kimu n'embalala. Kaakati nze nandirowoozezza nti bwe kiba kya byabufuzi kuba nalabye okubaganya ebirowoozo ku bantu abamu nga bagamba ekereziya yakola bulungi okukola amasaza amakulu 4 e Kampala, e Tororo, e Gulu n'embalala. Teri bayingirira baki bannaawe. So traditional regions zaffe zino mu myaka 5 gye tumaze nga twefuze era gyali gisuubirwa nti twandibadde tu evolvinzeemu cities either Jinji oba Mbale, Gulu, Port Potro oba Mbarara. Ekyo kyali kisuubirwa naye city oba kale twajjamu wano ebyofuzi netugaa nti Abatanzania baatukuba mangu kubanga Kampala ali nnyo ku border ne Mutukula nti si kapito yaffe tugikwekeko munda nga e Nakasongola ndaba ne terrain nyingi. Ebyo nga biri academic byogerwako. Naye city bwe zaatuuse okujja muganda wange city ne zitugira ki? Era sinneetegereza oba ku muliraane Kenya ne Tanzania baweza city nga naffe ze tulina. Ate ne tuziteekamu ebyofuzi bingi kubanga kakati bw'olaba ebintu Wakiso byeyina ng'ebimu bisinga n'ebya Masaka. Kati nga bw'ovaayo kuba nti olwanirira nnyo Masaka ng'oli ayinza okukubuuza nti ate Wakiso ng'olekyo ate Wakiso ye Kampala ne Wakiso tebadde Kampala. So ekyo kyabadde twamaze okukikola kati tulwane okulaba nga site ezo zituuka we zituukira. Naye kirina ate bwe kikwatagana na wali muwanga w'amalidde. Waliwo retreat eyaliwo ndoze emyaka 10 emabega. Minister Henry yali Minister Kajura n'aga ntuzeewo enkola eya kibooko ng'omuntu ateekwa okuba n'omusiri gw'emmere n'ogw'okugyamu ebyenfuna. Wano twagamba nga oba olusulu lwa Nnabagereka, waliwo ennimiro ya Kabaka n'ebirala. President n'amulya ekibunamu nga no sebe ebyo byali bya kifuzi kyaki ky'amatwala. Bino nga tuli ku by'obululu ffe waffe abaami baatambula ng'oyina akatandaalo oyina pitiratrina era nga bw'oba togiyina bibi nnyo. Kaakati oweerosi yakutemyako ng'omusawo w'ebyobulamu bw'anaayitamu kolosiiba mu ttale ngezeri waffe mu savana kubanga ayagala ku lujja omugira ki kolera gwe twawuliranga e Tanzania ali wano. So kino kitambuza obulungi kyagala ate ng'okitaddemu ne command economy abantu n'obakaka ekyokukola either nga bambyalo oba nga but at a leadership level because leadership is very paramount. Tongamba nti abantu b'Ebutambala abeewammwe Sembabule abeene Bugerere tibe bagamba batuwe city possibly they even don't know what it is. Ye leader akola bino nga ina economy shrinking kubanga for the first time in many years Uganda's economy tegenda kula in budget terms yakendede yafunze. Ye leader akola ebyo abeera ayina kigendererwa ki? Bano ab'ebyobufuzi nga bamukulu mu muwanga olumu batunuulira bululu. Kati beeriiti bwe baga nti ffe wano twagala city ng'oye amanyi nti ajja kusobola okubeera mu meeya oba kansala ate nga ye kampeyina wa muwanga ngeze nga president ne muwanga Kateregga bw'aba ayagala bwa meeya bwa Sembabule okusobola okunoonyeza obulumu Greater Masaka city ye mugire eki
sitemu Romshana. tusobola kibalance nga tusobola kibalance Romshana eri abagambye bamuyita Waswa ali Kyaggwe aga nti abayivu be bandibadde bayigiriza bannakyalo ekisooka nti ettaka eriri wano mu peri-urban ne mu byalo lyandibadde for big business si peasant farming mbwe enkumbi terimba akasimu tekabeera ku ttaka ddene Katikkiro yagamwanyi terimba naye nkumbi waliyo neya tractor. So what is the issue? Issue kijaleta. Of course, wabaga enkumbi terimba talina knowledge of a tractor, talina knowledge of intensive agriculture. Now, kat cities abantu omutandika okubeera mu bibuga concentrated settlements sana kukubeera wamu ne muvaamu ebibuga waliwo emijjo kwetaaga amazzi entambula ensula n'ebirala ate nga temulima so n'engeri gye munaleeta emmere ebyo byonna birina okubeerawo ne administration. Now system gye twali tuyina oba gye twasangawo wano yali ya direct unitary system nga omu yabafuga yafuga wonna naye ebibuga ebingi babiwanga boards, town boards ne bivaamu ne babiwa what you would call town councils naye nga oli yabafuga because yabawa ensimbi zemukola ki zemukoza. I'm talking about what you would call the central government in a unitary system. Now ekibuga bwe kikula ku level ya municipality kiba kitegeeza nti mwabatuuze mwagala kutandika kwekolera emirimu gyammwe. You can generate your own revenue ne mwenoonyeza ensimbi ezammwe ezibajjamu kasasiro ezitambuza amazzi ez'amalwaliro so mwagala kwefuga so baba wa council the municipal council musobole okukola ki musobole okwefuga and tu nga mukkirizibwa ebyo n'okwewola. So the municipal council is a body corporate nti esobola okugiwaabira esobola okuwaabira teweetaaga atone geno therefore esobola okugenda wabweru ne yeewola sente neja neekola ebintu byayo ng'oli tagiyingiridde. So the first thing you should be fighting for kibazo is bwe mbanga muli municipal council or kati ngeyo city central government ebayingiramu can you sit ne council yammwe ne mukola proposal namwe ne mwewola ensimbi okuva mu Axim Bank nga waliwo mwagala okukola oli nga tagambye nti nedda oh yes do you have that power? Now I don't see that here. So tosobola kubeera ne city or municipal or city council status ate nga toyina sente. You don't need to. It's like nanyinimu nyina family yange but you are extremely very broke and go wedde family begenze omento obokutse. So kubeera council the municipal council or city council means or you know kubango ina resources self-sustaining. So question erinti ensimbo zijjawa abatuuze ogenda kubajjako omusolo ogwo omusolo gunaabajjako weefuge mu ngeri gy'ogenda ogukozesa musobole okukola ki okubaawo. Now problem eriwo eri nti emisolo these councils gye yandibadde efuna kati Uganda Revenue Authority ate nayo gyekoze eki gyeyagala abaana badde bakujjako town rate these rates rent rates oba watadeka store bakujjemu akasente mukulu Museveni atalangirira eri n'agamba temusuka $7,000. You are already a municipal council, you are an autonomous city council. Musazeho nti tusoloze $14,000 mu katale president n'agamba temusuka $6,000. So are you already council? Are you already a municipal council? Oba oyinza babo bajjeeko. You remember the other time Makerere University as a public university yateekawo ebisale bwe tunaasolooza zino government engeri gye yatuvuddemu bwe tunaasolooza zino we can sustain ourselves tusobola okwebeesaawo tusomesa abaana government neerangira zona zemusolooza muzireete ewange nze n'abawa zemukola ki nze n'abawa zemwetaaga. Now kati these institutions Makerere University UMI n'endala eziri public kati ate zaafuuse clearing agents za URA collection agents za URA. So the issue is these councils befuga. Now bwanga befuga what is the quality of their councillors? Natona bana genda waba innocent bate bazina. Do you have competence there?
nti the sente newe zandibaddewo those councillors boina ne mayors is the quality But you have technocrats there. Yeah, but you see, then what is the use of these councillors if they are not important? They're extremely very important, but you know what direction technocrats. So do you? What is the quality of the people that you have? But also by planning engabo badobera definition yabyo engudo planning energy gemasanyalazi nebirala amazzi security yabyo then even the real planning. Instead the politicians are no obstacle kwejo badoyogerako oli azimbe ekizimbe mu rutobazi then muyino okuleta emoroka so muyino okuleta oluguudo ne rusanga ekizimbe weki. It's not the other way around that you begin with the road and you plan kati bogenda korolo. It has become a slum. I suppose you've been moved there. No buguudo bwaliwo leero bino ebirole bitwalayo materials bibwabiza. So you what you have is a total mess. Eriyo mukwano gwange abagambye nti ye yali aseka nnyo nga batuuma bino nti bibuga naga nti yalina argument ne banywanyiibo okuva e Masaka nga baga nti ekibuga tebakituuma butuumi. Kanjisome Ugandans love the myth and shadow of symbolism. I argued with some MPs and some lawyers when they were busy fighting for Masaka to be declared a city. I told them that cities grow naturally, not simply decrease. But this is how the General Museveni has always managed to fool and hoodwink Ugandans. Do I want to put this on General Museveni? Oh, bana abahankalinga fe batutume city nina mikwano janga bave buddu. Ne oboyogera obwogezi Masaka kati n'otabagamba nti Masaka city. Bagala kugwa mbulago. Yegere ko akitagana. Muwanga. Yeah, Peter, zino issues Charles agezezako nayo ziyita ku surface. Charles, today gwe nabo badoga nti bire very sensitive kati obadagala nkiddemu. Today no musoro guva mu katale gugenda ku consolidated fund. True. Because sente zonna kati Charles je mwali mu plan za musi ebabijjayo. Sente zonna ngati ngamba kati sente zonna ezivaayo zigenda muki then institutions zonna mwali mu benefit ne losses. For example tuyasanga Bugamba Makerere University for the first year yaganti our NTR now nene nnyo tuli bali bagira ne ba consolidating yaganti mutudize ziri equivalent so bingi naye the big debate eriwo cities ezisinga ziri purposeful. Bobokola ekibuga kiba n'omulamu n'ensonga lwaki okikola. Kakati Kasese ndoza yava mu copper because there was copper there. Ebisinga zonna Masaka hub yayo yali coffee and it is larger an agricultural city yali joku growing mu processing bichaliyo kati bogenda waliwo yasingayo kunywa amasanyalazi ngekozesa amasanyalazi mu Uganda kusingayo naye nga tewali factory nemu Masaka. Yes, the highest consumer of power in Uganda yali Masaka at some stage kuwa rural area yayo olwa emwanyi ne productive agriculture bali baina oyite waba katerega wano joshanga amategula amakadde notunetegula old money ngajezi ne kati bojitunulira emanje obutoke bwa yero wali etegula ebisinga na bifuluka mbadde bino mpite mu campaign obutoke bwa yero bufulukwa butundya boti noise eriso boti osanga nsiko na katoilet akali ebbali ngana na mazaga munda gaziba osanga ko bitanka nga byakwatako n'enkonge. That's a typical. Nasomesa Bukurula in 1990 nekati nagenzeyo bwe nagereka now it's even worse. Bukurula secondary school. So kakati kadugala big debate chetuna olwalero nti Betcam yakigezaako nakivaako ye how do you share your revenue equally in according to what you contribute? Because at the end of the day company wachiso ziri cheated zeta at the end of the day bemubanga mujja musolo kubia
mugujja ku airtime bamunywawa kakati ewa abantu tewagendayo wadde tipa ya bia onakutegwawo ffe tulabira abatamivu bawano tewagendayo wadde tipa ya bia n'amata ge banywa abamu tebasaamu sukaali. So bemba muli ku consumption tax, where is the tax coming from? We mujja muteekawo ki? Ne bwe tuba tugenze ku equalization nti buli district soko tuwe kyaffe, kino kiddayo n'olwekyo kati kyetulimu kino local government literally zaavaawo kyovula ndabakirajo wanakayana local government literally baziwamba toto ziri mu central government ate la local government sagala obeere wano nti baziteekawo osasula mu banka ey'embalala so se local government bakansala bagufuula full time yes ati nakyo ne big debate yonna si kansala yekka bano tulina n'okuddamu tulivayizinge weetaga ne full time parliament. Yes, neno debate yeyina okugenda mu maaso ng'ogyeko ekyanamba weetaga muwango okuba guest of a state emyaka 5 emyezi 6 mugenyi wa gavumenti mbwakeera ku mulimu gumu kuteesa biru. Do you really need watu bayitengayo mwezi? Is that how it is? Bwandu wadde bakusasula ngoze ku parliament. No, you are guest of a state okuva lwe banonze si mabbi go akikola mu CA. No. What are you talking about? No. Go akikola mu CA kyan MP will be a guest of a state. Era takolenga mulimu mulala gwonna anagulizainanga kolekanisha y'abakiga nti bw'omala ennaku 3 ogenda olime kati mugenda kwera n'abantu 500 mu 5 nga bo bassebo bagenyi ba gavumenti myaka ya 5 kakati local government basically they are service delivery centers. No kyaga nti taking political decisions. Actually, waliwo ne thinking ekiri e Ghana nti ne partisan politics teyandikoze mu local government mu immature democracies. Abantu bandibadde free eyo kwerondera abantu bebakola ki bebaagala nga tebali nnyo ku bibiina ono awagidde kino. E Ghana bwe kiriko limit we mukola multipartism be mumakiwalinga ne mugenda nga mu entrenching further. Kakati si bya kusasula bakansala actually ebyokuteekayo emisaala both at parliamentary and level wano byayonoona muwanga bengenda mu kyalo abantu mufo ky'okuntunuulira okuba kunzijamu idea basooka kuntunuulira oleese ziriwa kati ne kansala the other way around bogenda mu kyalo abantu kukuwa ideas ne kakati olutuukayo bwoti mu town so bebande badde bakuwa n'ekyokunywa n'ekyokulya n'okukyaza kati you can imagine a kansala atayina ono abibaddemu olutuuka bati kansala sooka otuweemu wata nga tebanawuliriza ne bwe banyonyola mu bya kanso kuba kati ono atalikawo argument nti bateekeddwa okusasulirwa naye nga tugenze kola naye tulina bwogenda bikola nga sente zonna zasigala waani wa president ne tukola percentage oba mwe mwali mugisi revenue no sharing there is a formula yes bakola formula eteberanga operationalized kyova olaba ku 40 trillion omusajja omawaga nti ati nze mu defense njagalako 9 mugende mufe era nagira neze muise by the nezare local revenue mu supplementary baziyitayo n'obutono bwe twatutteyo nabo tubwagala mwe musoke mubeereyo tulina ebyokulwanyisa bye tugenda okukola ki okugula then newebuuza nti yani yatulumbye ate buli mwaka ffe batulumba tulinawo omulabo omunene nnyo buli mwaka yeetaaga okugulawo ebyokulwanyisa ebitateekeddwa kukola ki kumanyibwa na muntu yenna ya in ya out. Kakati ebyo byonna bizzeeyo kubanga kati ne bona okola cities Masaka in name they are cities, yes. but in actual sense they are just conduits za government n'omubaka munywanyi wange ngambye mulwaki mwesibye ku Masaka sebo. Yes, Masaka, it could be Guru, it could be elsewhere. Masaka tulikozesezanga kyakulabirako. Katika nkikubulire. Enaku zino oyita mu municipalities. Ozirabe enguudo ezirimu.
eziri mu municipalities ne Masaka mweziri ne Gulu ziraba ezo zali donor funded za World Bank. Nalaba Gulu alimu enguudo ezinyirira ddala ne walala bweziri n'embalala gye ziri naye ozivugako ezo zi road nga baaniseeko kasooli mutere bali eyo ojja okyaleko mbalala osoleko mbalala awo nanka vision empire awo olabe si wejayita waggulu. So at the end of the day cities zetusabye nze senga zali purposeful titwaga to developing city yeggulu as katulaba zinendala bayina cities ezijja because you have a university nga hub ya tololerawo ku university. Boston is one of since learning centers yaba ina city number built around that kati no gamba endala nti we are building China ba building a cities nagandi kati tugenze ku equivalent of a Silicon Valley bagenda kuzimba Acol city egenda Acol amulideko Acol Elcon manya ngo semangu muisani machiwaza ngoma yo Econ Econi ono BM because BM ono wa Saudi Arabia ayagala kuzimba a completely new city from Riyadh ne Medina nenga atadeke ebirala bingi. Others have built cities like Dubai. You can even copy that. Never seen cities like Dubai. So why would you want to build a city a Tororo where you land your tourists? What you do fufu? I mean, it is shameful. Nga baje okulandinga ku Kisawe balengera akafufu ke bagendamu, but you are busy building a city in Arua. Ngane entry yo ganta asija kweyongera yeyo kuchenda byo wano kankome wano. So you have a whole set of thinking. So you land in Entebbe, you drive across 6 hours kutuka mu national park and inayo jam jomala mwesawa so why don't you first deal with this one? No so wala bano mugenya yaze ono mugenya akoro no muyimba yaze mukuru Museveni anamulese na atambula mu karewe ne kawembe no amulekedere wa kitula kisozi na mtwala ne bwe na ye Uganda. So kakati ekyala why if you are going to do cities sente ze muzimbye mu ebibuga senga mazirongoseze okulwa just okusobola okolamu is the transport along Lake Victoria. Victoria water transport you will traverse this country cheaply nga tuli kumazi. You can imagine agende ne wamwe ne Masaka nga nagenze wano ku Kidyeri very shortly nja kuba Masaka nga ne jam taliwo, but you are busy saying I want to build a city fena tutambulire ku ngudo. No chonze nyina simple thinking ye mpita. One, to demo to advocating a problem related debate yeyo but omuchana nga badifula ya federal. Okay? To them to yes, biggest problem. But we related debate into how do we equitably share the national revenue collected by URA. Nezita mu government bangagamba mwebe mubirese mwagalachi bazoe kivumbi mwagala federal which is not a crime. Bazoe kivumbi. Two, you have such a level of government so why don't you want that debate? Where yagala kuleta sente mu kampala zitegerekeka, and this is for me the threat. Then you know kuletera ko director ajozi controlling ngatona bakukivako. I'm a resident of Kisasi. Ndi mutuze we Kisasi Kawempe. Ensimbe ezo bwezinajja in that federal arrangement nzihina ko buyinza ki mind ye cyali yeri mu cyaro wona tuwebala you are mind katuli nezo kati ekisoka Charles, that is one of the biggest problem with tribal thinkers. Yes, bobalooza nti federal is a tribal conjecture. Yes, tribal is a governance system. Is a governing system. Or in a governance system noga nti eno region here aleka tribal abakulembeze boss tribal ejide bali abasoka kugamba bwe bagaba federal bamwanga bagenda tufuga bantu bagenda tutungako. Why are you in the defense? As a resident of Kawempe in governance structure yesente ezo nzigira wa why can't you answer golonda abakulembeze ko kulonda abakulembeze but the same thing oba nawe wenyine ojja kuba osobola okufuka omukulembeze ogambye wa mukyalo asoko menye uchi nkugambye nti osobola okuva mu kyalo ne buli we twogera ku big debate eyo
tibannange sente tetuzireka ku center bano kwe bazikolera kye baagala tuzitwale mu regional governments ezitegerekeka the elite bawano they go back and never fuka ba tribalists. The municipal council and the state council is also a regional government. Ebyo bena tebijja bayamba because tebina ebyo bena tebigenda bayamba because tebina revenue kyogedde tebina we bijja sente formula ekwegenda okuteekawo revenue sharing agreement tugisharing lwaki omusajja omwe correct. No, it doesn't even matter, Peter. Mureve mu USA, okkirizibwa to file my tax returns. Nandi is filing ze butambala. You are free to file in your mother state your tax returns because was filing ayo. Abantu bayo bafunamu. Peter wandi badoli bugundi ogenda lijjo bazaala jjajjaawo. No filing ayo chi returns zo. Oba returns zo ne mukyalawo. Wanga katuzidikirira ngeri mukyala because by virtue of that your local community will get a portion of that. Ne wano omusajja mwaga nti sente zonna muzirete wano nazirinyako nga crate ya soda naga ani analya ampulirizaga simbagane simanya mwamero omushana ajjukira musiyenge ebyo bya federal birinya enkandago abantu bokka abantu ebitundu ebyali biproduce nzeeka abakulembeze naye nga tebakyaliko beegatta mu Buganda mu kwagala federal nirwo okuba abantu bakirekaawo baganda baffe banyinaffe basasiri ogwala abeerango bannaffe abe akyoli n'ab'omu west nawe nga banyonyola ku ngeri y'okugabana obuyinza n'obuseeseetula nga bo babitegeera nannyo ekiseera kijja kutuuka nga ne mwami w'omushana ono federal agigira ki naye kyenjagala okusembyayo kibazo kayine protect me ekya decision ya federal ne decentralization kyasalwawo magye. It was not decided by CA. It bypassed the CA system. Mugenda muno nyamuseveni nze munveeko. Bakiteekako buteesi kifuba. N'okukomyawo Obwakabaka byonna ebyo byonna amagye. Ekirala ekikyantawaanya Revenue Authority bwe yali etandika wano ne baleeta omusolo gwa VAT. Baatugamba nti VAT atutte emisolo emirala gyonna era ne batuwagana nga example nti emisolo emirala gyonna baagijja kuba waaki VAT. Lwaki ate ffe VAT tuwerako emisolo emirala mingi ekintu ekyo tekisobola kubeera contested kubanga n'egimu ku misolo gye tuwa giri local income tugiyita ya local government ebanga ataddamu n'agira ki another income tax ekyo nakyo kintawaanya ng'ogyeko okuba nti corruption osanga yaleeta ebizibu singa emisolo gino tetugikaaba. Ampuliriza Gasimbagana ne bannamawulire buli mwaka